Palite basizo bulindala okweyolera ku kigendo okubera lunaku lwekya mu kitundu kyabwe nga bavuganya mu kalulu kano bonna bakomekkereza kakuyege waabwe mu butongole. Bannabyabufuzi basatu okuli omukulembeze gwanga yoleka Kaguta Museveni, retired conductor Kizza Besigye ne Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine bwakwefuka olunaku lw'enkya nga bawenjeza abantu waabwe obululu abeesimbyewo mu kitundu kino. Efujjo n'okwewera buliruda byatandise dda era n'abo bayifuniddemu dembale zebagenda okulaga gye bujja olw'ebbugumu lye bataddemu kalulu kano. Musayi Muto Ahmed Asuubi ow'emyaka ebiri gyokka y'omu ku bakubye ebiwundu olw'efujjo eriri mu kalulu kano, anti bamukubye ye ne nnyina Kataba Batte era emagombe basimbyewo kitooke nga kigambibwa nti ababakubye babaddeyo abalanga okuwagira omuntu gwe batayagala. Efujjo anti balaabo kekyo n'abaliikola fujjo kutya ekiganye benda kulemesa bululu aye fera tujja kumugwa niwaba naba obudde obubende obwaga tujja kumugwa era ajja kubuta nze n'ebipande nabiteekawo ne babiyuza era ndooza mubiraba babiyuza ebyokekyo naye nze naye ddala just yawa abaana bange enkumi just bidi ze ndi muweraka akalulu. Ebyo nga biri bityo ne twabaluseewo okusika omuguwa wakati wa NRM ne JEMA nga bakaanira ekifo balina okuba olukungaana olusembayo nga ba JEMA balumiriza NRM okubambako ekifo kyabwe. Twafuna wali ku Polytechnical College, ku Polytechnical ne tubagamba nti tugenda okumalira. Kakati Mwai Museveni okuva ku lunaku lw'okwosa jjo ataddewo enkambi ye, actually okuva jjo ataddewo ebidongo bye, ataddewo platform ye paka olunaku lw'enkya. Ate nga olunaku lw'enkya lwe tuli supposed okumalira, baatugaana okumalira ku Indocha nga NRM egenda okumalira. Kitwewunyisiza nti tugenda okumaliriza nga ewaffe bawambyeyo, ate we baali bakutte bagabiddewo kampu ye FDC. So ne twebuuza kazanyo kikano zino kampu ezi ebbiri zikagezaako okukola ki? Okutuzanya. So omukuwa kuliddemu okwenja akalulu ka Asuman Basalirwa nga ye Moses Bigirwa agamba nti bonna kibiina ki NRM bakozesezza obuyinza bwabwe n'ebitongole by'okwerinda okubanyigiriza n'ekigendererwa eky'okugula abawagizi baabwe. Ttiimu yaffe, external force yaffe, of course buli kampu erina abanene baayo. Abanene baffe abamu bagezaako okubalemeza e Kampala baleme kujja wano. Kati bano ababadde mu kisaawe ebbanga lyonna bajje beegazaanye, bali muganda waffe Bobi Wine bagezaako omukwata mbu aleme kujja eno. Kyokka ye Mwai Museveni byonna byonna yabireese n'abiteeka wano. Dr. Kizza Besigye byonna byonna yabireese n'abiteeka wano kubaffe baagala mukola ki? Kumulemezaayo. Wabula atwala ebyokulonda mu bujjiri Kunihira Christine Fiona ategeeza nga bagenda okutuula n'abeesimbyewo bagonjole obumulumulu obukyaliwo, kyokka basabye okukuma emirembe n'amateeka g'ebyokulonda. Bugiri yaffe okulonda kuno okunaakuwedde tugenda sigala wano. Abagenyi abazo tukyalirako tusapootingako bagenda genda tusigale nga wetuli. So nsaba ba candidates bakubirize nnyo abalonzi basigale nga baliki bali kimu. Omuduumizi wa poliisi mu bendobendo lino Saiga Ibrahimu aweze nga batagenda kukkiriza fujjo lyonna kusaanikira kitundu kino naddala ku lunaku olusembayo mu kuwenja obululu. Ebbugumu lyo litandise, ffe nga poliisi turesponinga okusinziira ku bbugumu eririwo era twongezeza tunywezeza security ebyokwerinda tugenze tubinyweza. Twagala okwashuwalinga abalonzi baffe, abalonzi abali mu kitundu kino ekya Bugiri Municipality, nti ffe nga security tugenda kuba obukuumi obwetaagibwa okulaba nti benyigira mu kulonda mu mirembe balonde kandidate waabwe gwe baagala. Saiga era alumiriza omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu okukunga abalonzi n'abaleete Bugiri bakole fujjo. Okulabula okuli eri abo abenyigira mu bikola ng'ebyo, nti ffe nga poliisi tetutudde, tugenda kulaba nti bonna bakwatibwa bagende emabega w'emitalimba babitebye era tubatwale mu kkooti. Bwe twogera nga kya kizibu okumanya ani omutuufu agenda okuwangula akalulu kano olw'ensonga nti abeesimbyewo abasatu bali ku mbiranye okuli Asuman Basalirwa wa JEMA, Nsino Matende wa FDC, Kone John Joseph Okecho wa NRM balina obuganzi bw'amaanyi nnyo mu bantu. Enkyawukana ezimu bawagizi ba NRM ko nabo oluvannyuma gavumenti zikyalemeseza bondola ebyokulonda okumanya omutuufu agenda okulya akalulu kano. Nze Robert Neswe Kayongo, BBS Fina, Ebugiri.